Museveni atandise okubuza buli kintu kyonna ekyamakulu nayo olimba. Waliwo ababiina mu bwongo, waliwo ababitereka mu bwongo. Olimba. Mbo kamera bazikuddemu era Kalemani abyogera nga nasaaga. Nawe oyo muntu okayizire kuko batuire kompyuta kuko nedda. Mwira kye mukukusanira tujja kimanya. Gavumenti buli muntu teyesiga munne. Uli ekiri mu gavumenti. Labba njagambye tugenda kutwala emmere. Leba n'embeega yiridde. Emmere temugitwala ku disitulikiti waliyo emmese. Temutwala emmere ku disitulikiti waliyo Bobi. Naye abakulembeze ba disitulikiti zeeyo ddala. Kyeyamaaniro ogenda kusigalawo nga tulizayinize. Nze nga zekyamaani wa disitulikiti eyo. N'ogamba mbu ku ofiisi yange waliyo emmese abadde ategeeza mu. Bazitwale ku magombolola emmotoka zipaakinge ku gombolola ate tebagitikkula giyingiza mu sitoowa. Aha. Kati. Bali abali eri bagamba gavumenti nziri etubba. Ne gavumenti egamba aba wansi mubba. Kyokka nyiri gavumenti etufuma kulimu teyeesiga munne. Central gavumenti teyeesiga loko gavumenti. Loko gavumenti egamba mutubba. Ogunde waloko gavumenti agambye abo benyini abatugamba muli kituufu wansi sipaisi. Bafulumukadde asatu, bafulumukadde kisanvu. So bagamba muno ffe tukakkanye abafuna 18,000 ffe babi. Okitegedde central government ekyanyo nnyo okukwata ekintu ekiteke mu local government. Local government egamba tugenda tubonaabona nnyo kubanga central government babbi. Wabulayo omuntu wa wansi omukalamo gy'alinze service delivery kati ate egenda yita wamwe mwagamba. Museveni yabagamba mulonde payipu okuva wansi paka wamu nga bwempeereza akawunga bwekajja kayita mu payipu paka Karamoja kati ate yagamba payipu gye mwalonda si babbe balwadde. Bannayuganda kino ekintu kyafa kyagwa. Mulemeddwa okujja mu kirondewo kati bwemuba nga temukironzeewo kati tukole ki? Museveni ali mu kubaloga bulozi. Museveni yali ayimiridde ku buloga abaloga bw'abatiisatiisa bw'abakangakanga nammwe ne mutya. Era ali mu kubanaabiraani bukumbu nkuyege ku gi. Tebajja wano banzeko bukumbu nkuyege ku gi jajja bukumbu lwana. Mwenna muyimiridde ku jajja bukumbu. Mbanaabireko amaaso. Naye njagala Museveni olunaku lumu weerabira ojja onaabireko ng'eyisa ogw'eddalu. Naye Museveni alabika yakuyonkerwa baamuwa ennaku 6. Genda kuddamu mbuuze. Ate minisita yizo ntambulira prime minister. Yeah. Mpozi nga si Anamaliya. Anamaliya ajja bimpa. Muluuli Mukasa. Njabbi baleetera oba yayonkerwa kubanga baamugamba mu nnaku 6 kutayonkamwa ebiragirira bibyo. Naye Museveni n'olwaliro tuziwano nga tunaba kubika Salim Saleh. Museveni bika muganda. Museveni bika muganda wo. Salim Saleh yafa. Salim Saleh yafa. N'abaana be kati amaziga gaakaladda baakimanya. Abakazi bonna amaziga gaakaladda baakimanya baasi. Bamusiimula dda ne mu bwongo. Alina essimu ya muka Salim Saleh mukubiriko. Oba omwana we Muhoozi Kainerugaba. Baakaabadde era bo baamanya dda nti yafa. Wabula mu bannayuganda muli awo mukeera kugenda kukola. Omusajja yafa mukeera kukola nga 17 nga 25 26 27 Tukungubagira Salim Saleh tugeyaekimundu. Tuwonye omusajja abadde atumalako okisijeni e Uganda. Bet Amongo Mukobote. Mukomwana wa Bobi. Mukyala wa Kena. Uli aki kyagambye? Bannange government endi bubi era government twabadde mu meeting katono baggalewo okutwala abantu ebweru.
tendega ya dengamba musoko mwende kote mungali na yobana haba na mwende wawira wakora kare wakili wabatu mkari wo mbambeyi kibuka na ya wana magende wakulei government wani na nyumu na Uganda ere gani eizu gano kuda mwuku tuwa rumu mpwe wengu aha kakati nebagamba musoko mwende kukora gundi faino gundi kasoke ngele mbuza makampani bananga makampani kwa makakati habana bate wajira bate tebagezani magalima mbu government yibaru uzaku Museveni ya chukwala chikene de tuwa bagamba Museveni bungaku atuwa labane bweru buli mwezi habane mkumi bili mbona bagende bweru buli mwezi mkumi yezi sabi bagamba jomu habila bimu obuzava oba obuzava mara kuri ya security alati zangi obuzava yeye akafuna notification ya vidi yeyo oba nabiyogira mwaka chi ni bagamba Museveni ya tuwa labane bweru pakati obuzava ya kabikuma mkumu wana wabota jagamba bani government none sobulo kukitila unenge nesime vitu tugile kwete leze mwana seja mwana wakamba Uganda ribulundi nyote kena kunda mwana kukiriza mwana wayo genda kweni miyenga bafi njali karamuja bako mwana neva na Uganda mwema le nyo mwema lile dana okuteka kebijimusa kumwanyi mugende kasanda mwana chiri kumwanyi genda kupeji yangu mwanyi nebijimusa ebijimusa bie mwanyi lechi neka soli mwema ateke riga seko musana anga mwata deko na hiviji musa muweji genda yora vini milo ziri ngeza ise mwono hira nemo kama chenkwe baza tunaba kuswaza kwa mkambu tabani wakatenda mwema li nyumu kama tewali chet mwema mtu alinze nsware kusalimu salimu mwena mugenda kuswara mwena mugenda kuswara mwena salimu salimu yafuwa Muganda wagenda kera kuna cha gambe wizi jifu soro suli suli jini suli wagamba wewati I got to know today in the morning suli wagamba mwizo I get to know I got to know that my brother passed on my way long time to know Mr. Dave now he is no more so this is a isamasa jakalaka ubi mwizi mwizi mwakwadi mwena mwizi nswale ne mukama tanswaza ngako echo chokati nzo kule kila Salim Saleh okufanga abadde tapanga ninga yafwa mukama tasobola kunswaza ate kati nzo mwe naswara nako maone mbabulire kigambo kya Katonda ngi Salim Saleh mukama waki ya mutte kilo kyali ni Salim Saleh yafwa naba mukumba mbamanya bakumba mulambo mbabulide Salim Saleh yafwa Salim Saleh yafwa Salim Saleh yafwa Museveni ne bono gano okubika muganda wa Salim Saleh yafwa ensiyo ne kitegele Salim Saleh yafwa haba tuwe muzangazi yuki tezicha agenda guru maangala kutuka na mbono ranya ya situ alange guru so ranya Salim Saleh yafua beti amongo tabalimba mbukavu mete rumirirwa nyabana erete sano kugala weche yunelda nabagamba bagala kukona chili najale mbagamba nti Saudi gade u katimbu bagala kunku baje nti Bobi bagade u Salim Saleh Saudi ye wamas Salim Saleh Saudi Saudi ye ya galawo Saudi ye ya galawo katiba galawo kulaga mbubabe ba yeyiza.